Ezekiel nakuwakuna inakikomeza 23 gakonya 225 mfaniriza nyongero kwa dokwero mulizo mungi owa program gakuwewa muno okukunambira n'Uganda nga Dr. Sam Kaziwe nga tulaba kiki ekikoza amawulire era wa sebo lamusa kubatuliza ampuliriza nkulamuseza okwebaza mulimu gy'otuusizza engalo okusasira gwafunye ebizibu ate n'enjozeza nawe watuuse ku buwangu nga bwe gwatambudde omukolo gwatambudde bulungi era yakugoberedde yenna asobola okukkaanya nange ate naddala ng'ogeraageranya ku byaliwo emyaka ena egiyise Joe Biden ng'ajja kubanga ojjukira ku mulundi ogwo nti Trump teyakkiriza nti awangudde kyaggumiza n'okutuusa olwaleero yasindika n'abantu ba 6 January 2021 ku Capitol Hill n'ekigendererwa ekyokwagala okulemesa Congress okakasa okuwanguzi bwa Biden. Kati jjukira ekyo kyakolewa 6 oluvannyuma lwa wiiki 2 nga kwe kulayira okwa president wa America. Trump kennyini teyaliiwo mu kuwaayo obuyinza yadde si kya ssemateeka naye ye ennono y'ebyobufuzi ebadde egobererwa mu America okuva ku president waabwe yasooka George Washington nti wabeerawo okuwaanyisiganya obuyinza mu mirembe ng'abantu bakiraba ku bw'ova obuvi mu White House n'ogenda tekimenya teeka lyonna naye tekiraga bugunjufu ng'ate waliwo n'enkola ebadde egobererwa emyaka 200. Ku mulundi guno twalabye nga tewali kwemiima oba oliawo ne Biden yandyemiimi ti nga gwe bw'otaabunkwasa mu mirembe nange sijja kubaawo naye Biden yabaddewo ku lunaku lwennyini ku makya n'asooka amwaniriza mu makago wa president White House ng'enkola bweri ne bavaayo bonna batambulidde na mmotoka y'emu okujja mu kifo babadde bagenda okulayirira ku Capitol Hill. Kati naawo abakyusa ebintu ebikulu mu makago bwa president baba n'essaawa 6 okukola enkyukakyuka eyo nga kuba awo Biden aba afulumye naye waliwo essaawa 6 ezibaweebwa okukyusa ajjamu ebifaananyi bino Biden bye yali yateeka wano kati muteekawo Trump ayagalawo kino kati ekyokulabirako Biden yali yajjamu ekifaananyi kya Winston Churchill makago bwa president yali ssaabaminisita wa Bungereza kakati Biden Trump yakikomezaawo ng'akomyewo kati ebyo byonna waliwo ne kalangi ke bakubako akapya mu ssaawa ezo 6 mu bifo ebimu kuko emirimu giba gyakayisanyu wali wajja eno mwe mulaba mmotoka zitambula bakomawo eri nga waliyo emirimu egirina okutambulira ku sipiidi ey'ekika ekyawaggulu ekitegeeza nti incoming president bw'ajja n'akyala okwalibadde ng'okukyaluka kwe outgoing naye n'afuluma kati mwe ne mutandika okukola emirimu giri egy'okumaliriza so of course waliwo bingi biba byakyukedda naye bino ebisembayo bikolebwa mu ssaawa ezo 6 so Biden ne Trump batambulidde na mmotoka y'emu okujja okulayira. Jjukira nti ku mulundi guno okulayira kwakyusiddwa ne gutabeera bweru ne bakuyingiza munda mu kizimbe ekyo ekya Congress ya America ekigendererwa ekyavuddeko ekyo nsonga ya bunyogovu bwabadde bungi Washington DC kakati ne bataagala kuteeka abantu mu bunyogovu bwa kika ekyo waliwo president wa America yafa olw'obunyogovu yalayirira mu mpewo nnyingi empewo n'emugenda mu mawugwe n'emuviirako ekirwadde era mu bbanga ttono n'afa n'olwekyo ekyo kiriko ebyokulabirako ne Reagan ku kisanja kye ekyokubiri mu 85 naye yalayirira munda. So ne ku luno Trump yalagira enteekateeka zikyusibwe okulayira kuno bakuteeke munda mu Capitol Hill kyekizimbe ekinene okutuula Congress ya America era omukolo we gwabadde abakulembeze ba America abalamu nga weebali bonna bazze ku mukolo guno. George Bush Jr. yabaddewo ne mukyala we, Jefferson William Clinton yabaddewo ne mukyala we, Barack Hussein Obama yabaddewo naye teyabadde ne mukyala we. Guno nno gwabadde mulundi gwakubiri nga Michelle Obama talabika ku mikolo emikulu. Emabega waliwo omukolo ogw'okuziika Jimmy Carter era Michelle teyajja. Ekiwandiiko kye baafulumya Obama ne mukyala we baategeeza nti waliwo emikolo emirala
gye yali yateekateeka nga bukyali nga tasobola kugisazaamu kubeerayo. Era kyekimu ekyabaddewo ne ku mukolo ogw'okulayiza Trump. Naye abawanuuza bagamba nti ku mukolo guno ekimu ku kiyinza okuba nga kyamuganye bwe butakkaanya obw'olwatu bw'alina ne Donald John Trump. Of course n'Obama alina obutakkaanya ne mu campaign eno twamulaba ng'alumba Trump, naye ndowooza ye nga bwali wa byabufuzi kyangu ebyo kubisiba ku mpagi. Michelle kirabika ebimu abitwala nga bya buntu ne Donald John Trump so ku mukolo teyazze naye ekiwandiiko ekyafulumizibwa Obama kuba bategeeza nga omukolo tegunabaawo nti Obama ajja kujja naye mukyala we tajja kujja naye tebalambula lwaki tajja kwetaba ku mukolo omwo. N'olwekyo ne balekera abantu omukisa okutandika okuwanuuza n'okusomera ebbaluwa mu baasi ddala kiki ekimuganye ng'ate nawali twamulaba mu kuziika Jimmy Carter era nawo teyajja. So neninga okutwaliza wamu bonna abapulezidenti ba Amerika abalamu okuba nga babaddewo kikulu naddala nga tujjukira akavuyo n'engeri ebintu gye byakolebwamu emyaka ena egiyise olw'enkola ya Trump obutakkiriza nti awanguddwa. Ssentebe w'akakiiko kano ke bayita inaugural committee Senator Amy Klobuchar nga wa DP naye n'akulira enteekateeka eno atali wa DP wa bulijjo wabula wa DP atalima kambugu ne Donald John Trump mu byobufuzi. Senator Amy Klobuchar mukyala wa mutawaana nnyo omu ku bakyala abagundifu mu Senate ya America yabadde ssentebe w'akakiiko kano. Enteekateeka n'azitambuza bulungi era ye muntu eyasoose okwogera nga gulawo enteekateeka yonna ey'okwogera n'okulayiza. Kakati abamu ku bawagizi be mu kitundu kyakiikirira kino kyabatabudde ku mutimbagano. Kati oyinza okulowooza nti oyinza okuba gwali eno e Uganda gw'otomanyi bulungi bibeera mu Amerika. Naye ne mu Amerika gye bali abatabitegeera bulungi era bangi babyewunyiza ne bagenda ku mutimbagano. Ate Klobuchar abeera atya nga ye kalabalaba w'omukolo oguliko Trump gwe tutakkaanya naye. Oyinza otya okulabika eyo? Kati mu kuba wano kulaba bagambye nti mukkirize oyo ye demokrasiya wa Amerika era kye kitufuula ab'enjawulo. Nze simwagala saamulonze naye abasinga obungi bamulonze ate nze nalondebwa okubeera ssentebe wa inaugural committee. 88.8 CBS FM.